Leero enaku z'omwezi ziri 19 omwezi gwa musanvu omwaka 2012. Ebula enaku 82 Uganda okuweza emyaka 5 bukyanga efuna bwetwaze. Eyali omukulembeze w'enju y'aba Commons omwami Lane MacLeod yagamba nti ye teyakiraba mu nsa eky'okussa eyali Katikkiro omwami Milton Obote ku nninga bwe baali bamusaba amasaza agaali gaatwalibwa omwali Bugangeza ssaako ne Buyaga. Etteeka lyayisibwa era ne libunyisibwa omwami Javan Vicar era n'agamba nti ebyokwogera ku masaza agaali gaatwalibwa omwali Buyaga ne Bugangeezi byali byakwogerwako wakati w'emyaka 2-5 nga Uganda emaze okufuna obwetwaze. Wabula abantu okuva mu Buganda ne Bunyoro baagamba nti singa ensonga zaabwe tezikolebwako nga amefuga tegannatuuka wandibalukawo olutalo wakati wa Buganda ne Bunyoro.